tunus dem yo. Ana ne fo. Huh? Special. Chemical weapon. Even the face. This is Bobby Young. He is in so much pain. Yesterday, some guy was carrying some chemicals on his back and he sprayed to a few of our members. Even Eddie Mutwe's back is like this. Yeye mbira jebatu tademo bana basajja batu buze ne batu teka in the middle of nowhere. President is safe now. Nay, you have to do it together. You have to do it. Tutegira ninga ebisinga kadzafe zonna bazisigaza buli kimu basisigaza embeera ya bunkenke ddala embeera ya bunkenke ddala ekimotoka kiikyo ekibadde kiwalula omukulembeze waffe naye nga embeera nono kenyini avuga eno emotoka tamanyiri eno tebamanyi iyo tetumanyi gwe batutadde oba batusuddewa tetunategeera tunategeera kigenda mu maaso gwe atulaba ya Uganda jaimu wa Bobby nkyaliwo okubeera nga kutuusaako nagamba nja bayirawo mubiri baganda baffe abatudduukiridde kyakabi Katulinde eshiddako abatulaba nenga amasimu gaffe gatwaliddwa ebintu bingi tukoseddwa tukubiddwa ng'emwatulidde nga tulajana embeera gye tuyisizaamu tebadde nnungi ddala embeera gye tubaddemu tebadde nnungi ddala mmwe abatuulira oba abatulaba ku ddoboozi ya Uganda ebintu bibadde byakwenoonya noonya bwenoonya ebintu bibadde byakwenoonya noonya kwenoonya kokka bibadde